Ngemu kongola eyo kudiza Rotary Club ya Makindye Edduukiridde Ssomero St. Peter's Church of Uganda nebikozesebwa kumbadde amazzi amayonjo engoye engato wamu nebirala enteekateeka eno ekulembeddwamu Harriet Nakku ng'omu ku bayizi abasomera ku ssomero lino. We got support from Mother Club and all the other Rotary Club. Thank you so much. You want to see the boyfriend of the husband of our club? The husband of our club. The title was the husband. Harriet ya Gambia nti, awadita sobola kusirika busirisi, olw'embeera essomero lino gye liyitamu omuli abayizi okukima amazzi mu kibira. Kisobola okutuyambako okulaba nga tukikyusa ku mbeera yaawe. Nengenda nentukira pulezidenti waffe kale netuwandika head teacher wano nawandika proposal kati netugiweerezaayo nga pulezidenti. Pulezidenti naye natuwa kumaliriza netugiweerezaayo. Eva Kagona, President wa Rotary Club eno, yayaniriza Governor wa Rotary owa Uganda ne Tanzania ku ssomero lino, era ono asoose kulambula ewasimwa amazzi gano oluvannyuma n'asimba omuti ng'akabonero ak'okuzzaawo obutonde bw'ensi. Bw'abadde atongoza emirimu gino, Governor wa Rotary Francisco Ssemwanga agambye nti yasaba bannarotary bonna mu ggwanga okubaako ebintu ebitonotono bye bayamba ku masomero ago agali mu bwetaavu nga St. Peter's lyerimu kwago agaganyuddwa mu nteekateeka eno. Asabye bannarotary okusomesa abaana kubanga eno ensi wetuuse esobolwa oyo asomye. Kilabu ya Makindye West abatuleese mu kitundu kino okubaako emirimu gye tukola mu ssomero lino. Nga gavana guno mwaka nasaba bannarotary bagende bayambe ku masomero batumbule ebyokusoma n'okuyigirizibwa. Era nga Makindye West nga club eze wano ku St. Peter's olwaleero tukomishoninze watutongozza okusima kw'oluzzi okusobola okuyamba ku baana baffe mu ssomero lino okubeera nga tebatambula lugendo luwanvu okufuna amazzi ate ngera tebagafuna nga si mayonjo nga bagajja mu kibira kya Mpanga. Ategeezezza nti mu kaseera kano baliko ebintu eby'enjawulo bye bakoledde amasomero kubanga omulamwa gwabwe ogw'omwaka guno guli mu kuyambako okutumbula ebyenjigiriza. Bannarotary twagala nnyo okulaba nti tutumbula eby'okukuuma obutonde bw'ensi ate era nga n'ebyenjigiriza n'ebyamalwaliro n'okutumbula ebyenfuna n'ebirala bingi. Ye omulabirizi wa Central Buganda Bishop Michael Bowa nga naye akyaddeko okusomero lino asabye abantu bonna okufuba okulaba nga bakuuma oluzzi luno mu mbeera ennungi era n'asabira n'emiti egisimbiddwa ku ssomero. Nga tannatuuka ku ssomero lino asoose kulambula enkulaakulana y'abavubuka ku kyalo Lwanga era aguddewo pulojekiti y'edduuka erisuubuza ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo erya mapapaali Cheap Price Shop. Okuza emiti gino era ne gavana ogw'omukisa nebarotarians oba omukisa era n'omukisa wa Katonda ayinza tuwe n'omukisa ogwa kitaffe omwana omukisa ogwo okuza emiti gino n'ebibala byonna ebinaasimbibwa ogwa kitaffe omwana omwemutukuvu omukisa ogwo Julius gubeere okwo byosinga okwetaaga gubeere ku maali yeeno gubeere ku byonna. Abavubuka ab'enjawulo basimye muvubuka munnaabwe olw'okubeera ekyokulabirako ekirungi. Abakulembeze ku kyalo Lwanga nga bakulembeddwamu Ssentebe Ssaalongo Robert Ssebaggala n'akulira olukiiko lw'abazadde ku ssomero lino Drake Golola bebazizza bannarotary olw'okudduukirira essomero lino. Kyatuuseeko kweyisa bulungi nnyo mu bantu n'okuba omuntu omuwulize eri banno. Ye omukulu w'essomero Emmanuel w'okulira n'abayizi batubuulidde okusomozebwa kwe babadde bayitamu naddala ku nsonga y'amazzi. Abalotala batuleetedde amazzi kuntu ku ssomero tubadde tujja eno munda mu kibira ng'ate oluusi tusangayo n'abantu bangi ne tusooka ne tulinda. Oluusi tujja eno ku luzzi nga tujja kiro nnyo ate waliwo wali ebintu ne tubitegeera ate tuba tulina okuddamu osoma ate ne tuvaayo tukooye.